Wewa njagala okubuuzaako mukwano gwange omulungi atulaba amakya g'olunaku olwaleero akawungezi k'olunaku olwaleero kidipendinga vidiyo girabye essaawa mmeka okusinziira mu nsi mw'oli. Mukama mulungi, Mukama mwesigwa. Good Girl Doreen Nutrition Nsereko, Mami Dawson. Ku YouTube channel yaffe Good Girl Doreen Nutrition Mam D. Yes, bwe tutambula naye era nnyongera okwebaza. Weebale kutulaba, weebale kutugoberera, weebale kusubscribinga, ate weewaawo n'okusharinga ebintu ebyenjawulo bye tuteekayo. Kituwa amaanyi n'okukitegeera nti munnange bye tukola bya mugaso, bikwongerako era birina gye bitutwala. Butereevu olunaku olwaleero nate waliwo ali Katebe sizze nzekka naye omusajja waliwo omusajja gwendeese atugenda kubaako ebintu ebyenjawulo bye twogerako ebituwongerayo wakati mu kuweereza kwaffe. Mwogezi naye nga tujja tambula bulungi weewaawo. Tulina Big Masavu agenda kubanga ayogera ku kigambo ekikwatagana ne music. Oli gospel promoter bw'okola ayo mbadde ngamba yanguweko. Is a gospel promoter nga promotinze ennyimba z'abayimbi bangi nnyo abamu bavuddeyo bayise emikono gye so abasinga mu mutegeera. Twagala okwogera ku kigambo ekyo lwaki music waffe wawa ne Uganda okusingira ddala music gwe mu promoting agaanye okuvaayo oluusi mwesanga nga mu gwe nnyini omanye engeri gy'omusiba ku bantu ba presenter aba producer bambi n'otoba n'oluyimba n'olufu fikisinga ku muntu n'okola biki naye nga amazima. So ennyimba z'abannaffe naddala wano okumirirwano Kenya, Rwanda, otunuulira ba Nigeria, music waba avudde actually teyeetaaga kwogerera olugjayo gwe wekaweka oluusi ne baba bayimbye mu lulimi lwabwe Nigeria, you just find yourself nti oluzannya out of the blue. Naye ezaffe ate munaye twandibadde tweyagaliza nnyo nezigaana kiki tutandikireko ekyo kyekiganya music w'Abannayuganda okuva gwe nga gospel promoter. Abalayi baffe abalungi mugamba mutya kaswe nti muli bulungi manyi nalayira ne ŋŋamba Masavu sikyaddamu kwogera musumba wange oba gye nsabira manyi lwaki emisango nina mingi buli woyogera omusumba wo nga bakubira musumba we essimu mutabani wo kino oli awo nga naye musajja watwakuba mutamanyi bibabagambye kino nga musumba byowulidde bibadde bituufu naye ate babifunye bulala kati naku zino negendereza sikyayogera musumba wange naye nga musumba wange nkutumiddeko nnyo ne location ntyukwogera bweti. It is okay. Kakati ogambye ekintu ekyo ekyetulina aba ngambe ffe ngamba kasoke wane waffe Uganda tulina nnyo omuze tulowooza nti music calling kuyitibwa ekyo njagamba kiyinza okuba mu ntegeera y'abangi wekyo wekiri naye ate mu ntegeera yaffe eno entegeera yamwe bapromota ffenna nammwe ekituufu ekiriwo oba okimanyi naye ngaotogamba bantu bano bonna bagamba ekituufu bajja kunkwata buwinga entegeera yange kati nze nnyinza okuba nga nina okuyitibwa kwange nembayo akayimba kange nekatambula nwabaawo nga nina just it's a passion. Kati kankuliye wali omusajja omu ali eyo kanewole ku bigambo bye yagamba ennaku eri mu ndongo nti temuli interview ojjanga wooli n'okola n'oyimba bafaani ne basiima oba ne bakola ki nebatasiima. Wali omwana omuwala alinawo ali awo kalidalo sijja namuwa sijja kwogera linnya lye ennaku zino bali omulaba nga omuntu ntow'eddalo eyo n'ayimbayoko bafaani ne bamwagalirayo ne bamukkiriza nti omwana gw'oyimbye naye kiriwo kiti music eriwo eti music is talent waliwo kye bayita favor and blessing ebyo bintu biri bisatu. Favor and blessing bw'oba tobuyina mu music togenda mmalako. Kati kikyogezaako tugamba njagala tugirayo bulungi ekintu kino either nkukkiriza oba nkuwakanya. Omanyi omuyimbi ayina okuyitibwa talina kuyitibwa. Mukama Katonda ono sijja mugamba nti nzi Katonda naye naffe obeera awo nogaa n'ekituufu ono Mukama yamuwa talent eyo gye bayita calling
Mukama yamuwa talent. Talent. That's a calling. Let's assume I'm a radio presenter. Yes. I'm a TV presenter. Yes. I can present on YouTube according to Yes. Your talent is a talent. Kankuwire kino. Teri muntu asobola kusomesa kyoyina kuba. Wali abaana bangi nga mbalaba bali ku TVs ne radio zaffe. Nenga ne womubuuza wabisomera wanagamba sibisomanga. That's a talent. Nga yogera ebintu ne bibanyumira. Ne wakola ne wajja koronga munafu agamba banange mwambya leero mulwadde. Wajja nga yogera n'amaanyi nga bulijjo munafu. Muga chakalira why is he or she so excited? Kati teriyo. Abasinza n'abatendereza nabo baba bayimbi. Yes. Ng'ali mu kkanisa naye nga Mukama yamuyita specifically kyalina okukola. Kuyimba. Kumuweereza ng'ayita mu kuyimba. Okuba kuyitibwa. Talent. Yamuwa talent eyo. Calling ye talent bannange. Talent. Naye lwakuba ate ffe no mbulokole. Twagala nnyo biisayise ne mabega naye ekizibu tuba tukimanyi nti oba ogenda Masaka Road. No, of course there is a talent. Kankuwa example ennungi. Oba ogenda Masaka. Masaka Road. Okuva wano nti oli Kampala. Okwata ekkubo liba litya? Ndimu. Kale oyinza okugenda oyite n'omulukadde. Naye at the end of the day okwata main road eri etya? Toyinza kuba nti kampite n'omulukadde mpite n'ekyengera kampite n'obuddu at the end of the day ojja kugwa wali empigi ng'olina kugendera Masaka Road. Toyinza nti kampite no mu byalo ojja kwerimba. Kati ekizibu kye twafuna mu music kye twafuna Jonda Doreen Sokoleke kye twafuna ekizibu mu music waffe naddala eno mu gospel waliwo bano I wanna be ba wanna be njagala kuba be bangi omanyi omuntu ageegenya ageegenya bwe bakola ki aba agezaako kwefaananyiriza kwefaananyiriza ki kyoli kyokola kati wana abali bagegenya President Museveni obamanyi ba comedian obamanyi obamanyi bonna mbalaba ku mitimbagano obalaba sibamanyi kati manje kye tumuyita oyo is a comedian gege egege lya President Museveni yiryo ebigambo sibyange byange ya masavu omanye egege lya Museveni wayiraba kakati mugegenya kati nape mu music twafuna amagege ga Judith I'm sorry to say that to say give a name nti egege lya Judith babiri eryo kati nze bwakola ebintu ne binyumira abayimba oluyimba ne lunyumira ne ndutuulamu like ngaba bali ku TikTok zetula nnyo mu nyimba eza kwaye ez'amalulu naye tosobola agenda katuti noyimba I can't because I'm not that yes ne bompa microphone no ngamba nti kati dori niyimba oluyimba bwe luti edobozi manyi luyinza obutavaayo ne bongamba nti talk oyogera I can talk nengeza nga nkola ngofuse pastor abachali bange bafuse ba pastor bonna nengeza nga nkola ngofuse pastor so iyo tetugenda genda yo kubanga we tulagenda yo jaddi byawo ejja kudeka emmere abangi Masavu ogambye nti abalokole tubikweka twagala tube magege okuyitibwa ne talent omusambi w'omupiira abeera ki abeera gifted is talented yes n'omuyimbi abeera gifted with a talent but there is that one who was called to serve God okimanyi nti at the end of the day Doreen at the end of the day newonoyitawa at the end of the day tugamba is a talent talent Mukama bakuyise nakuwa ekyo kyoyagala tugambe nti there is nothing totally like a calling from God. Once God calls you to be this, he has given you that talent. Okyegera naye ate wali abakaka Mukama mpa kati Mukama naye ng'atuula wali agamba okisigezeeko sijja gamba nti ndi Katonda wabula beera kati natulayo nagane kaliyigira nono naye wabula the way of surviving kali bere gege nobere gege awo kayunga gobo wagegenya mululi oluyimba anedda bambi abalowooza agamu gali mukanya wete nayimbira ddala ebyamagero simanyi ekyo eddowooza nge yali eyo mabega eyo naye ekiriwo obadde example ya gege nendirabira ddala ntudde ne gege wali ate kati egege lyemmanyi eddenze ennaku zino lyeru olimanyi
sinze simanyi n'omukyala mutono nnyo mutono what slim and slender nalyo gege libeereeyo mutiyana sirina gwe mmanyi naye kiriwo kiti nze nenya nnyo abaŋŋambe kasooke eddala kuba kitaffe mu Katonda baganya okugamba abaganda baffe abamu nti ekituufu ekimanyiyo kiriwo tuli muyimbi wabula oba oyagala kubeera ng'olina obuweereza bw'okola sooka weezuule wa Katonda weyakuwa kubanga Katonda ono atuwa okuyitibwa kwa njawulo ne talent. I feel it. I have that passion. If you feel they have the passion, get people who are in that. Nti ono omuyimbi kubanga abayimbi si bonna nti beebamu waliwo gogamba wemba njagala nyinza kukola ntya ajja kuyitisa mu biki mu mitendera gy'oyagala kuyimba gikola wooti n'otya wabula ate tomala kugamba kubeerayo weeks 2 n'olyoka ojja ate okole ki oyimbe okitegeera kankuwa example waliyo omwana may his soul rest in peace bamita Gideon Mulinde eyafa oyo he was talented he had favor on him ng'ayimba nga tayimba nyimba z'abayimbi baki balala wabula ng'ayyayi mwoyo amukkako awo nafuna talent mangu awo n'aleeta ekyayo oluyimba ng'ate luli mu Bayibuli abantu ne basumululwa wabula ate kakati ate baganda baffe abamu bo bawanabbi amagege gano go gajja n'ayimba olutali lulwe wali omuyimbi omu oŋŋaana okuyimba olutali lwange kati wali ennaku zino kye bayita obwannannyini sooka ove mu byannannyini kubanga ne bwe munaabireeta ennyimba zammwe zikyagaanya okukola Masavu nyimbye oluyimba lwange olulwo oba olwagundi lwawulira ku TikTok no let's assume nyimbye olulwo yes nga kuliko amafuta Mukama n'aluwa amafuta nga bw'oluyimba abantu basumululwa okitegeera n'awulira presence of God okitegeera omuntu n'aluyimba n'alusinzizaamu mu kkanisa abantu ne bafuna okusumulwa ye sinnatuukayo oba oyinza okwesanga nga tebampadde opportunity eyimba mu kyaki naye omusinza waalwo n'alusinza abantu ne basumululwa is that bad? It's not bad. Naye lwakuba tulina ekintu kimu nze nga Masavu weŋŋamba ekintu ekinaakwata abantu Mukama yakireeta nze nkoze n'abayimbi nkoze ku nnyimba omuyimbi ng'alina ze bayita senti ng'apaakinga awo munene mutya naye naleeta oluyimba ku radio gundi oba guba TV gundi oluyimba ne walukola ennakweza ne waluvaako n'osigala gwe musajja wattu nga promote oli alina ekisente nogambe ebituufu obusungu bujja buveeyo nogatoyimba akasente katono ngakwata akasente kangi noledda nga biganye badde mmanyi nti kuba na sente nnyingi gwenga promote atambuze mubayita batembeeyi yatuvaayo batembeeyi naye gasa tubituusa ne mubinyumirwa abatembeeyi b'ennyimba ki ekiganya ennyimba zammwe okuvaayo ekisooka kiriwo ekibiri ebintu ndowooza nga 3 ekisooka si nti buli muyimbi nze wetudya mu general music wano music ono waliwo abantu baliwe bati wali alina talent wali omulala alina passion wali omulala ng'ate ye kyagala kuba muweereza kati wali omulala anoonya fame nga bino byonna tabiinaako nga njagala bwagazi kutumuka sifuddeyo ndikoze nti erinnya naye nga nvuddeyo bammanyi bantegedde kati abantu abo abana how to deal with them is hard kati waliwo abantu wano abalala 2 kangambe 3 waliwo the commanders of the audience obamanyi mwene mubalokole these are our spiritual fathers okitegeera ne wajja wabeerawo the audience gye bakomandinze this is the audience eyabalokole command of the audience and the audience being commanded yes kati ne wajja wabawo media abo abantu 7 media ne social media byonna bigasse wamu yes okay naye mainly tusooka tulabe media eri on mainstream
okitegera mainstream zino zekyanje kibanyizaako nganze Masavu omuyimbi waba ayimbye oluyimba ng'ayimbye oluyimba olugulumiza Mukama oba olumusinza n'olaba nga birungi ve wali abayimbi baffe bambi abamu yamanyi kasi agamba God Mukama nali ngenda mu ofiisi nga bangobye eno nebenzira eri okitegeera kati waliyo eyo weevu eyetawanya nnyo okitegeera media wali byekkiriza because of what kyayimbye ye audience ya church kubanga media za local zona ziri owned by church media zali owned by church they struggle a lot baba tibamanyi wakola ki wakutuufu wakutuula baba bali awo aganaga era nange ogenda kunsanga nga siziraba kati media webekkiriza oluyimba lwo nti an example from the church X oba X oluyimba olwo lujja tuulamu media kasitegaana oluyimba lwo mugwano ne wonaga nti ngeze mu secular eyanfuula teri secular media house asobola kufuula muyimbi wa gospel w'amaanyi kituufu era ojja kuba nga baluupinga wa eno bakuba eri kati audience being commanded abawagizi baffe kasa batafuna command from the commanders bagenda kuwuliriza kati bano ba commanders okay our pastors our leaders in church oyagala ba commanding batya ekizibu ekibalina bano our commanders our spiritual fathers and mothers bayingira mu kyebaita threat of fear namwe mugenda kwesanga Masavu oli mu tuluba ly'abayimbi abasinga muli bakyewaggula omanya kinetera okuwaggula kikino kitange mu mwoyo oba mama wange mu mwoyo nze ndi mudongo wabula gwe olina calling kubuulira njiri ng'oyita mu bayibuli ng'oyogera nze nina calling nga okubunyisa ekigambo kya Mukama nga mpita mu kukola ki mu kuyimba naye olwoka abantu ababiri abo bakola ki bakubagana batya ono agamba wenkuwa audience yange ogenda bakuba oluseke ate bwenkuwa audience yange etya anti ono atya ono komanda no anti jakulya Diodora ono komanda agamba wenkuwa audience yange ogenda gikuba oluseke kati gwe bw'obanga audience yekoma mu kanisa let's assume nga audience gy'ovaamu gwe ng'omuyimbi ey'omusumba wo nga tebalina na radio tebalina TV oluusi kale ebya social media byakajja wano mu covid abasinga batandika streaminga ateyina bw'oyimbye oluyimba lufulumye ne kanisa lugenze lutuuse ku bantu bangi abatasabirwa omanyi lwaki ekyo kale kankubuulire and I think sigena confirming muntu yenna we had our spiritual fathers Mukama be yayita ne bagenda by then bano ba spiritual fathers lwaki muga nti bana bayimbi abaliko bwe mugamba ba legendary enyiba zabwe zikyakuba manyi our spiritual fathers kye bakolanga nga mukwata nga muweereza okigera namuga nti ngenda mukubuweereza ngenda kuweereza wano ne wano na wano n'agenda naye namugamba osooka kuweereza nindyoka nenkola ki naye kati right now some of our spiritual fathers batyo okutambula n'abayimbi obuzibu buli ku bayimbi buli ku bayimbi bombi baganya okukwatagana lwaki nkugambe nti abamu muli bakyewaggula andi sigulira kyewaggulo okimanyi bwe kiba omuyimbi oyo gyemufa ne bujje budda bombi beetagangana n'omwesumba tukyabuulirirwa omanyi bwe kiva nti wulira kankubuuze to let's be honest now ku camera we are going to pinpoint out these people to be open with you let's say let's start with Ndeba muyimbi kigo balinayo Ndeba wa gwano ku Victory asigenda ku mentioninga no tofaayo nze bajja kukwata nze tofaayo tusoke tuveka byokubadde bananga ku mukazi kayiseeko bajja kajjamu generally omanyi lwaki bano abayimbi they are seeing the spiritual fathers babafuddeeko kati naye kyalaba kyagamba you know what nange kangende nkole ki kyaki neefeeko anti bwe obuzibu bwe buvudde Masavu lwaki nkugamba omanyi lwaki if you open to find these things our spiritual fathers bonna nomala obubuuza who ordained you talina omuyimbi obuuza who ordained you to open up a church naye talina kati no one is now nga tuvudde ku ekyo omwana oluusi
omusumba wamulaba ng'atandika okuyimba n'alaba nga batandise okuba TV n'asobola n'omuadivisinga n'amugamba nti tambula bwoti ne bwoti okitegeera okimanyi waliwo abaana ba gospel bangi abatudde mu bidongo by'abayimbi b'ensi omanyi lwaki tekyandibaddewo naye nkiddamu bakitaffe mu Katonda they are still competing with this people bagamba omuyimbi ono wenamuwa nnyo audience owulira wenamuwa nnyo audience kituuki agenda kukuba oluseke mu bantu bano abantu bano tebajja kumpaayo abantu ba musumba abantu ba Mukama apostles are saying chobola enaku zino eno yes bagamba nti Yesu waawa nakola ki in that place nobuuza Yesu bali bamuzaka naye nze gye nsabira there is this owning you have never had anything this own towulira nga bubaga nti mu bujulizi nti Yesu waawa nakola echachi yange there is nyina Sunday church nyina ne wenkuŋŋaanira but both my churches there is this owning bayimbi omeka just mpeeyoko babiri gali basatu abali mu kifo ekyo just mention their names naye nagambye nti sigenda kumentioninga muyimbi n'omu kitidde naye saagala give them credit kala abayimbi abo babiri gyokka amanya just abiri nti omuyimbi mbebaza olw'ennyimba ze bayimbye nga bali mu kifo ekyo nga bali mu bifo ebyo nga kyaki eteeka n'ekivvulu ne bagamba omanyi lwakimuga nti bano abagundi batusinga aba Nigeria their spiritual fathers fear nothing. Lwaki ennyimba z'abayimbi ziggwako mangu? Lwaki ziggwako mangu? Abayimba mu biro bino lwaki ziggwako mangu? Lwaki ziggwako mangu? Mubateeka ku pressure. Ate pressure kyani akutadde ku pressure? Oleta akapya. Yes. Ngamba oleta dya akapya nga nange nziruka nti anti kati wajja kugamba oleta dya akapya naye nga tagulanga ku table ng'okutegese. Bwe nkugamba ozaala dde ng'odduka ng'ofunisa mukyala w'olubuto. Anti ekiriwo entegera yaffe si emu. Wali abasomera ku CU, waliwo n'abasomera ku MEI. Lwaki ogitwala ku ntegeera yaffe si nyangu? Because okimanyi gwe yerabirira omwana okitegeera. From the pregnancy. Wakagwamu omugongo byonna byonna olabirira omwana ali atya. Nze abadde akupika. Sinadde olwatano lwengendo kwa anti olaba ekiriwo kyongambye emitegeera yaffe enzibu nze oli wali ya omuyika newe kuyimbi by'omuyimbi omuntu waliyo gwe ayagala wali ayagala ozaala ate waliyo akaba fees okitegeera kyobala nze oli waŋŋamba gundi ne gundi baludde okuzaala mugamba kimu gwe bozadde baliwa nti baabo baliwo ani yakaka kati example eyo njagadde ogikuleetera n'oŋŋamba nti tubakaka yes omanyi lwaki ku pressure with pressure no kyenagambye tulina mu music abantu abo ono owokuna fame ate musasulira ezikuba endongo sente zituzifuna wangi naye wakati waliyo business ekyasinze okuba enkambwe yayingiddemu kati tukoze tutya okumanya calling y'omuyimbi in all tubyogedde naye tukoze tutya naffe okulaba nti nnyimba zikulwa nirulwako ng'abaasooka kakugireyo abamu Judith babiri honorable nti bayimbanga ennyimba osobola waliwo zirya nnyimba n'olugjayo amazima nga n'omwana eyakazaalibwa awulira oluyimba Yesu bwe kuba kusinza n'awulira nti the presence of God is available mweri ne mubaamu ennyimba kati ezijja amazima nga mwezi gumu n'omwezi muwanvu bwekivudde ekyo kyengenduka kirishiwe kiti the audience we are in wali omuyimbi mu yagamba abalwadde baffe abamu tebannakola ki banawona kutegeera kati audience gye tulina eno ey'abalokole eyakaakati tebana bakulokokera ddala they don't have time to listen to some message okutegeera bo baagala pakupaku taluli kyomala n'abayimbi otuuka n'olaba ziwali abayimbi bwe nakulanga nabo okuva 2019 siddangamu balabako kati ekyo nga kivudde awo kanyongerewo ekibuuzo kino omuyimbi wa gospel aweereza Katonda akola ssente akola music yes music yamusasula oba yes nyabo bw'aba nga tafunye abatakola yes abatayimba ki ekikuviirako okukola production ey'ekibogwe nti ne bw'olufulumya lugenda fiiro ekisooka kamboze oba ngamba nti nkola ekibogwe abayimbi bano
mu kusooka bakola ne production ngeri sweet naye omuyimbi aba disappointed how one abo mu gospel sector yaffe naddala ya gospel eno music tuganye okumbracinga abaana bano kanku example fetulowooza bana abayimbi abeeru bayimba okusinga bano abaana nze nagambako omuyimbi omuntu omu nti Ada talina muyimbi wa Uganda gwasinga kuyimba ensonga lwaki bonna kyebayimba kyekitya kyekimu tebalina kyebakikyusamu kyekimuleetedde anti kati ffe tumanyi wenwisi kyebala omusajja omu yagambye Jesus was just from here from Ethiopia lirako do you know that Jesus was just here from Ethiopia not Jerusalem okyegera yaliwo Ethiopia just bano balaba nti we have colonized these Africans tubage nti Jesus was what was wali muzungu yes he was here just Ethiopia one ensonga ogambye nti Ada talina muyimbi example ennungi tasinga Becky Kisaache okyegera tamusinga kyekikanye Becky Kisaache okuba nti atuuse Ada waatuuse njagala ombulire enyimba za Becky Kisaache no ffe bannayuganda kinuma nyoza omunnayuganda wendaba naddala nze omulokole wendabanga Dolly Tricia apakinze wali ka V8 oba ka TX okitegeera saagala njaga tusigale ku level etya waliwo obuteyagaliza kyennyini be balokole okitegeera wendaba Rose ng'avuze smartphone nsaba kimu abe ng'agenda mu kinaabiro egwe eyatike screen muddeyo mwenna tuddeyo ku zero okitegeera kyobula abayimbi baffe atuuka nategeka ekivulu kyaki buli ekyo tugamba nti kyaki eyimba n'ennyimba z'omuyimbi ono nezinza n'okusinza na kyaki teguze nadde ttebo naye ate bali baganda baffe bali abeeri betugamba nti ab'ensi kirabu etuuka nejja ne reservinga ttebo nga nnya ekivulu ky'omuyimbi ennyimba ezasacula naye ng'ate ffe kyaki zaffe nomala omubuuza musumba oluyimba olwo ogulogambye lukwatako wagula ddi ttebo wagula ditebo ngogenda mwana oyo agenda mu kivulu kyali wange yakoze share kyali wange yakoze abantu abayita abanene bangi ziriwa kampani z'abalokole kati kyenkugambye kyekiro teri mulokole ayagaliza mulokole mune kuvuga moto kati naffe tetuli social kwekiva okimanyi kankubuulire live example waliwo ewa producer omwe nali ntudde okitegeera yes nga ntudde we bayingirira kaŋŋambe ku reception oba waiting room omuyimbi najja nampitako yes tomanyi era sandyetaazi omanyi okitegeera najja nampitako bulungi yadde okuŋŋamba how are you oba hi oba kukola bwoti okitegeera n'ayitawo buyisi n'agenda n'akola byakola n'akyayigirawo ne bakyaliiba abaali awo abanzikiridde n'atambula n'agenda because yali tamanyi naye agenda okwesanga nga gwe gwagenda okujja gambe bambi nzanyira ku luyimba lwange naye ng'osanga n'ompitako fa abagenda okujja mu bivulu byammwe nga mutegese naye osanga okubuuza ku muntu mpisa zero ekiriwo ekyo kyogambye mbu omuyimbi yampitako kati kankubuulire nze lumu nayita ku nyazaala wange nga sitegedde nti atudde awo okigera namuyako pisi napyaluuka koyinanga okyanteese ku nyazaala wakonze shuwa aliwa nunga muzino mbadde simulabye neneyongerayo bweyongezi oluusi mba n'ebirowoozo bingi vinako mba n'ebirowoozo bingi masavu saagala twewolereze mba n'ebintu bingi masavu ozze osanze omuntu atudde awo oba kale ozze otusanze kampe example nsanze ntudde ne Rose ntudde ne Bire oba ntudde ne Roni nojja because Dorine omumanyi omwetaaga okitegeera nojja n'obuuka Rose yadde omugamba nti how are you nombongako n'obuuza ku Roni n'obuuza ku Bire ne muddawo ne mutuula ne munyumyo nali invisible tomunabye anti laba kwekibawulira oli walaba omuyimbi what kati nze nina nnyo omuze if I'm somewhere nziza awantu oyina netegereze nnyo what oba natampa nnyo birowoozo nendaba nga yefudde biza ali ku ssimu I don't greet you kati nze bwenjija oba nkumanyi oba at least nkola bwenti anti kati ojja mulaba nga either ataddeko earphones ngali ku ssimu togenda muwa time togenda mugamba ki nojja bwoti ngamba hi kimala
because you are not talking on phone, you might be chatting, you are not talking on phone. Omuyimbi oyo bwekugamba automatically era waliwo biseera ebyo yategeka ekivulu ne kimusala completely. Kati kyogamba kambuuze okuba n'empisa. Kambuuze muganda wange yakola ekivulu nga ku State House eri ku Kampala Road. Ekivulu wakiteekya abantu tebajja because yayitabuza abantu. Naye ng'atewulira alina ku kyaki kwakolera. Alina ku kyaki kwakolera. Wakolidde awo waweerereza walina ne business atundawo mandazi bajja ne bagagula okyekera omuganda wange emindazi oliwo naye we yakola training nyinza okulemeza ng'omuntu ne manya nti Masavu mukwano gwange ategese ekivulu okitegeera ne ngamba muna sijja kujja kale ne ngamba kangulira abantu nga batano ticket ku mitwalo 22 ne nkuwa emitwalo 10 okitegeera zonna n'ozirya n'okugaba n'otasobola gaba tiketi nti kale gundi yaguze tiketi z'abantu 10 bwe mba nga ntambudde mu kifo bwe kiti ne bwe kiti kampeeyi y'abantu nga 5 tiketi yagulidde abantu 10 kampeeyi ng'abantu 5 wali ekyaki gye mmanyi ekyo wakiri okulanga ekivulu ky'omuyimbi abeera awo balangamu omugole nsooke tuve ku kyaki kyali ku binno naffe twekodowalirako yensonga lwaki tusanga ebivulu byaffe ne tugamba flopinze naye sente Dora waliyo bwe nagambye bakomanda waliyo komanda oli namala agamba nti bannange tugende tuwagire muwala waffe kati bwe tubanga kyaki eriwa teriiyo sigambye nti ekkanisa yonna ng'abantu abamu tayina wakiri kale abamu okiteereddewo mu tayimu y'okusaba wajja kuvaayo abo bana abaana mu abo mu kyaki bazze era weebali waliyo nze kyaki gye mmanyi naye nga kyokikkiriza nti n'enneeyisa yaffe esobola okulemesa abantu okutuwagira n'osangayo oli nagambye saagala comparinga naye waliwo bakwano bange baali babiri bonna bayimbi balenzi omu ng'amazima ye teyeemanyiza bantu wavuga emmotoka ye atambula n'agenda tayagala kumanya bikwatagana ku balala ng'omulala assa n'endabirwamu gundi baayi ne bw'abanga n'akubuuzaako awo okitegeera ababiri bano bwe bategeka ekivvulu ani gwe bagenda okusinga okujjira kati nze kankuddemu ansa yange kankuddemu ansa ennyangu ennyo talent nungi Katonda yatuwa talent naye natuweerako ate ekirala naye bw'oba tolina discipline talent esobola okulemerera your character kati mumuyinza okuba kati waliwuza bagamba Masavu mukambwe naye kimanyi character ekyuka waliwo kati wali abantu babiri wali abantu bagamba nayina omukyala ayita mukyala Luteete Immaculate yali asomesa ku character kagundi akukwekalira character ekyuka omuntu osobola okwejja mu kikalakita ky'omanyi besiyakkirizaamu abo be bantu ababuulira nze mbayita motivational speaker waliyo omuntu eyajja yali ku TV ngali katutiru era kati ne TV emu bannange twagale nnyo abakozi baffe waka biki naye ogenda okudda omukozi yali akolebwe nga bamwe oyo omukazi oyo woba yadde ofumbye mukyere yadde enkoko ng'olina kulya kawunga na bijanjaalo I'm talented. But your character. I'm talented. But your character. I used to be a netballer. The entire childhood of mine. Inti mukusoma kwonna biki naina talent yange. I could play netball, I could play handball, I could play even at times football. I could go there. Kitegeera. Naye abaana bangi abalemererwa okweyongerayo because of their discipline and character. Kyenkugambye nti character esobola okukyuka. Ffenna tuba n'obusungu. Naye nsobola okugamba nti wano wengenda okureactingira bwe bati kubanga gundi antemye bajja kumpa red card ntuule sijja kukola that kind of a reaction kyenva nkugambye nti character oba discipline esobola okulemesa ekitone ky'omuntu okweyongerayo ekitone ekyo kikuseguliza naye ate gwe wennyini osobola okukitulako n'okilemesa kasita oyisaamu kookiwa amaaso yes akuyamba kupolishinga kujjayo ekyo ekiri munda mu ggwe naye ate bwagamba kola bw'oti n'omuyisaamu amaaso era kisobola okulemerera ovaayo Dora katika nkuulire kino
tugenze tulanda zikokwala katono nonsunya okwogera kino calling is this is the talent, right? Katonda ono yatuwa ekintu ekyo talent fenna n'atugoberezaako kandabe how will you handle it okitegeera how are you going to handle your talent nalyoka atuwa ate n'ekikemo ekirala koza yali musiru okutonda Yesu n'ateekawo ne sitaani koza yali musiru sitaani lwaki yafuuka sitaani kati Katonda namugamba kanteekawo Yesu wali kanteekawo n'eki kati era mulimu n'abayimbi abeewaggudde webalereeta ekigambo eyo omuyimbi okwewaggula sikikkiriza omanyi lwaki kye nagambye kiri omusumba ono alaba okuwa audience ono Big Masavu ayimbe abantu bayinza okugenda bamufuuwa nze nina abantu we nagenda omusumba nagamba omuyimbi testimonies ezinkolera nze wano okitegeera ojja kuyimba essaawa 9 teri amakanisa agawa abayimbi opportunity njogera kino nga ni mu kamera tebugaliyo guno omutwe gwange weziba kyaki 10 e Kampala nga ziwa abayimbi opportunity okuyimba 10 kuliko 3 naye ng'era babawadde naye wulira waliyo ze bayita mega church newambi mukama ye yazi omusumba oyo yamuwa audience okitegeera ffe twalinga abato wali waffe naggulu nga tulaba we had always firimu ya Yesu teno era ofuna omuntu aga nti alokose kati wata oluka mbuto tuba mulokole mukulu oba erimbye okitegeera twalinga abato nga tulaba firimu ya Yesu ku screen ne bayita kaba imbe wa gospel okitegeera oyo kati bayafuka pastor aliyo ne yitana prophet aliyo kyebusabala okitegeera nga betulaba ba Daudi abo ne kati webuuza abasomba baffe abadia pastors do they give these artists opportunity waliyo nga bo tebagenda kuwa nti nze kimpeemu nange nkikube ntagazeeko ku kikunakyo ndabye ono omusajja ono mwami ono mukama gwe yayita bwe no bala bikubu abayimbi bonna bali mu rigimu ye ojja balaba nga bali well off bewa ministering nti ki yalinanga crusade yakolanga crusade n'abawa opportunity ne bajja kati baba abamu abakyaliwo wano abakoze ku crusade kyogamba tebafuna bayimbi ne bayimba kizibu era kubako conditions etya olaba nga leso omuyimbi kyakola mugamba halo leero nokuwayo si lwa Thursday ngambe oba Friday leero oba Monday oba Tuesday amukubira crusade ya Lwakubiri amukubira ku Monday kawungezi halo Dorini bana ngolimba lotwo omukisa abeera teyamubuuliriddewo totally ekya badde njagala gyo oyimbe tamuyita nga muweereza bali njagala okuje ekibiina kino kikwate oyimbe kati kyakola ngasooka tamuwawa nendo mubakatandika amuweri musawa nga 3 crusade zentambuddeko ez'enjawulo biri I mean Masavu crusade zentambuddeko ez'enjawulo ndabyemu abayimbi abamu mwezi zembamanyira abamu kati ate bakitaffe mu Katonda bayiga posta wetabaako muyimbi natandika dde obuwulira enjiri ya crusade nga tugenda eyo ddo tuddo bitoze bitya dda saakatandika kati lwakuba nti ekikati oluusi ekiyinza okunkugira okugenda buvunanyizibwa bwennyina ne natambulanga nemwaminsere okendeza ku bulwanyizibwa bwa Doreen tujja kweyongerayo ne Big Masavu Oza mwana ku ssomero ogenda mukyalira ogenda bweru oba weetaaga byakulya waka tukuleetedde Dawson Snacks Good Girl Nutrition yakukolera obwokulya obuwoomu buno kuba ku ssimu nooti 743 54 42 51 okukola oda yo with Dawson Snacks obwokulya obuwoomu.